Leero tutunuulidde ebinyeebwa omuli ebyensigo n'ebisekule nga tegeezeddwa nti mulimu ebika bisatu omuli Japan nga bino by'ebise n'ebinyige nga nabyo byanjawulo okuli ebisiikeko n'ebirala. Ebika ebisatu ebyo kati Japan tumusuubuza ku 12. Kati munyige ne brown 12. Abasuubuzi betwogeddeko nabo bagamba nti ebinyeebwa bya bbeeyi ddala nga kino kiva ku kuba nti bitono mu katale ng'ensawo kiro 10 egula wakati w'3.58 ate kiro n'egula wakati w'13.14. Tulina emirimu tukola naye tetutunda. Okeera 12 n'ojja n'otula wano ne buziba n'otambula nno. Nga ssente tuzira. Kuba ku kusumbula tuwesumbula okubijja ku mmotoka. Bbeeyi yabyo tubigula siringi 13.2. Bitunda mpeke mpeke ari mu kumisu bulo kubijja ku mulo 13.2 kilo 13.2 kubijja ku mulo ka akati gutu watu bitusisa matumaze kubironda abironde bulungi awukire bila ku 14. Benyamin Doraba limi bebagamba ati babaguza bijjudde kasasiro ate ku busere obutagambika nyebo byonna bijjudde butafu kasasiro ebinyeebwa bya bbeeyi buli kimu kyonna kyetufuna tufuna mu tufiirwa bufiirwa tusaba batulongoosezeemu ku binyeebwa ebyo. Bagamba nti abasinga okubifunamu beebo ababitwala e Rwanda era nga kyekibireetedde okubeera ebitono mu katale. Prem Hannington Katende yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.